It is the final channel being the no political update. Nagambye nti buli lunaku ngenda kuwankuwa political update. Kye kibaddewo mu campaigns zino 2020-2021 general elections za Uganda. Naye nze sigenda kutunulira ani, sigenda tunulira ani. Nalonze mudda babiri. My focus is only on two people. The incumbent, that is President Museveni and the NRM party. Then also Bobi Wine and the NUP People Power party. Jenyizo kugamba. So, nja kuba nkuteerawo, oluusi sijja na kwogera bingi, naye nkuteerawo gwe n'olaba, it can help you to make an informed choice among these two. Ani alina abantu, ani atalina, ani ayinza okusuubiza. Of course, ng'obiwuliramu ebimu. Naye nga yeeyo, yonji kuweerawo awala ali, n'otunulamu n'ogamba kino kikoze kitya, kino kikoze kitya. Ekyessanyu ekiriwo nti ebigambo byange bigenda ng'ebifuuka ebitufu. Webali balo nchinga bino ebintu bya campaign after nomination inagamba tekijja kusoboka kola scientific campaigning. Babiita scientific elections na ye. We are not doing any scientific election kubanga abantu bagenda votinga digital. It is going to be scientific campaign as it was termed. But I told you, it can never be. Kubanga abanayuganda nga wemba manyi eteeka likolo na kolusoka na ye wiki wegwerako eteeka libali weddeko. So ndowooza olaba. Aba NRM, President Museveni agezaako kuma amateeka ge, naye atabawagizi be, bo amateeka ge tebagagoberera. Bobi Wine naye, ye yagamba tebagenda kugoberera bintu bino, nawulidde ne DP egamba tegenda bigoberera. Kyemmanyi we tunaamalirako omwezi guno, nga tugenze mu normal campaigns ez'okuba political rally. Olw'ensonga, nzikiriza nti ssenyiga omukambwe waali. Echo kyo nkikiriza nnyo nti ssenyiga omukambwe waali. Naye ate era ne ngamba ssenyiga ono omukambwe wadde waali Katonda ayinza okuba yatusaasira ng'Abafirika. Kubanga we bakugamba bya buyonjo ku nfufu eri mu Afirika. Afirika yandiweddewo naye Katonda alabika yatusaasira n'abeera ng'emirimu emibiri gyaffe migumuko okusinga ku gy'Abazungu. So nga kitegeeza ne waakukwata ayinza obutakukosa kutuuka ku level gy'ayinza kukosaamu Muzungu. Na hii nsigala nkugamba kubiriza where possible, not even where possible. In all times, try to follow the SOPs. Oberengo yambala ne maskiyo. Ino kunaba mungalebio tobireka. Na ye, ilawe chibachi ganye, ila naba mungalo, tewe kwa ata maso, ngera webadeo before. Na yenga, bewe nebya campaign, nebyo bandi. The best way was to postpone these elections. Into maybe miezi inga. Because I'm very sure. Uduna tukira mu March. Corona na ya jakuba awonye. Edagalari jakuba lirabise. Wadwe dagalari ya lirabise. Dalikorako 90%. I believe by March. Lijakuba liwezeza 100%. Ensi edemo no more. Etusobola kumalako mwaka kujia. Nganago tulimu mbele eno. So elections would be pushed back for about 2 years. I think that would still be okay. Neka satu wako leso. Bine tuyingira mchino. So, tugenda kubera mu nsobi, Katonda alitusaasira busaasizi. It is the final channel, be in the know, I'm out.